Mugambo chaso. Obula mugamba ti. Je waliko. Oli bulungi. Cha chigani. Nsanje sokusa ngako. Oli seda. Je ni bulamba. Je waliko. Wano waita obatia. Wano waita obatia. Wu wana wanga wembera so. Machi ndiye wangu. Wembera na abana bange ne mukazi wange wembera wensula. Omanyi buli jojo ngozi zo mpulira. Wemba ne ntambula nengera nenko ya neva one kwetu. Sanje sokusa ngako. Yeso. Oh, I'm about to come back. Two years and 2 months. We're going to have to talk about it. We're going to have to talk about it. We're going to have to talk about it. Zip, we're going to decide this. What do you want? Kapiri. Obulamu buli butya. Obulamu. Sibu vinyo. Eh, tibwe ya gala. Ngao manye iti omuto. Manye omuto kubira nga ye ya gala. Waba waka sente. Ni ya kasente wekaba tekali u. Toba na obulamu chikola chi. Kwe ya gala. Sente mwebulamu. Ya. So, enembela jetulimu. Ya bunkenke. Yesebu. Bunkenke nudala. Mwenyele. Nga bochi ulira. Chitekira. Yes. So, kwa maro kubulia mkwa kambeli. Wane wako kwa gira wana watu mamiku? Nze wane wake wande. Mbela o, tubela wala ntu habu. Bana. Bana. Mama tu hapu. Mama tu hapu yani. Yeah, mkazi wange oyomu. Okay. Abana wange babiri zameka. Ni basatu. Basatu. Mm. Nya buteka konze. Bana. Bana. Mm. Wa uteka kaba to babiri, uteka ko na bakulu babiri nze. Mm. Na na bana bange babiri. Okay. Yeah. Bye bantu bana. Inti mubera one mama tu hapo. Mm. Bela one mama tu hapo. Eh. Okay. Mama wa bana bange. Okay. Mwagalanyo. Mm. Nti katonda ya mundegeranga chi. Nga chirabo. Nge chirabo. Katonda wabaku wadwe chilabu echo, chikwate vrunji, novu kakamu, segela, neto chigala banja, okay. Chegeze chintu echo chigala banja, segezo mukisoko kukulachi, uwa kukuteo kukenze, segela. Chanja so, urojicho hizo kukela kumama tu wapu? Nti, yanja gala kumumbela zange, yanja gali layo, bubu wafu wange, bubu nakupu wange, nga womanyo mtu akwagala olwembeera oli obuli mubi obatoli mubi obuli mulungi obatoli mulungi yo mtu ayina okola ki okwagala tire Katonda obabeera w'ekintu kyakola ki kyakuwa osegera nti Katonda bwaleeta omukisa n'otagukozesa akukola ki akukuggyako osegera kyekyo mukama wange kyobalaba nti nti nze mama Trump namugamba nti tonjagala ku nsimbi njagalanga w'eki njagalanga bwinki osegera wabeerawo omuntu okwagalako ensimbi na kuncha tano omwako gwe miezi omulavu eye miezi esatu eye miezi ena osegera eche chakola sobera nubera no muchala o myaka jonna muwangalie mukulechi osegera obono baka buruti nyo kapere watu wadde kapere tubale tunyali ya kapere wale linye tufu nze linye tufu nze mbuse yokana mbuse yokana mbuse yokana ubera mudirachi. Nze tuba twedira ngabi nze ndi musajja munyoro siri mukanda. Oh, yes. Kitegede urunji nyo. Yes. Kapere. Mm. Ekinde sawa no? Siku nyumya nyo kubyafayo byo. Mm. Ya bigenda. Mm. Ufuna. Ekisoka kya bina ze kumbira. Jo itam ngo muntu. Mm. Je njango bidira. Mm. Ulira. Kapere obadde okola. Ngo okola emirimu jeje bivu. Mm. Endongo kufale bajikala. Mm. Njagalo nyumize emuko kumbere badetia. Okuva mboku satugo mwako mwendo tokolwa lero. Embera ze kuvane dane dane da. Mbadde mbeza o family yange. Okay. Atena kati nchakola ki? Nchabeza o family yange. Nze ngawe nalaila ne mukazi wange. Ngatuli abantu abo babiri mu kisenge. Mm. Ne mulama nti nze nwe ndibera ndi mwavu. Nwe ndibera ndi mukaga. Mm. Nze sigenda kola ki? Kulekulira. Okay. Na kisi ekizibu kyo ne kiri jawo. Mm. Obanga kya bintu byo ne kiri ebiri jawo. Mm. Nze nja kufubanga nnyo ndabenga nkola ki? Mbayigire ki? Ekyokulya. Mm. Segera. Segeza. Sina kubonya abonya. Segera. Kubanga muzadde wo. Te yakubonya abonya mputobo. Mm. Ati nanga mbukuru. Mm. Sijja kubonya abonya. Kubanga sagalu te wamwe. Ngato jude nkofu, mchate, kapere, yankuba, kapere, antulugunya, kapere, ankola chino. Chechila rachi wala ira, maso gamchala wu? He? Chechila rachi wala ira na ye? Yee, gamu gambenga, mkutu ya tinze, sirimwe, sirimu abulida, sirimu rekawo, nabana bie,
kati musegera na echo bola banti nze myaka jona jengize mpitamu jona jengisemu okuva mbuto bwano kutusa kati pita mu kushomozi kwa amani nyo nti nze nazali bwo mukazi omuna nazali bwo mukazi omuna ye yali tayina sente atene nkuzibwa mu mbeera eyo ubeera nga twali sente segera nze nali njagalanga nnyo okusoma naye sente nezikolaki nezigaana katonda osanga yanyuma okusoma naye ate nampa kibaito ate emikisa nampa emikisa mu bantu ate nampa okwagalwa mu bantu osegera kati aba abantu mu covid ono yagenda fetwali nze nali nkola nze kapere nzenga buli weekend mba ntekoyingiza sente buli weekend mba ntekoyingiza sente naye ekisinga okunnuma bulwadde bwatuuka okujja naye laba byonna nebikolaki bigootaana obulwadde okuva lwebajjanga endonga evuddewo embeera eyo obadde olyaki mubeerawo mutya endongo ebadde tena endongo egundi embe endongo yava twali tulya atufuna ekyokulya osegere naye covid we yajja gezaako okulajanira mikwano gyaffe baganda baffe apere enkuba etonye katusoke tuveeko wano katono demunda sewo munoonyeeko naku lwaleero olumanyi olwebbanga nga ndaba buli oba mujjako intavyu bakujjako intavyu ezimu zirange ezokusaaga njagala kumanya the real story about this guy. Kubanga embeera eriwo n'okutuuka njagala kweyosa ekozi mpanga nze kapere wano makage eriwaffe wasangibwa okubanga tuleka kulya intavyu erimu enkuba erijja kutugumiikiriza mpolampola manya nze waso emmanuel ugandan lifestyle kapere sewo tuwuliziganya bulungi ntuwuliriganya obadde okyaŋŋamba covid yajja ebyokulya ne bibula embeera n'etabuka n'etabuka njagala ombuulire kuba mwali mulya ku ndongo mbuulira ekikulu ku mutima embeera eri etya kapere tetwali tulya ku ndongo nali na sevinga y'akasente kange ku akawunti naye akasente ako ke nali na sevinga nga njagala mbeeko akasente kenyongerako ngattegatte tunguleyo poloti mbeere nga nkola ki mbeere nga nzimba bananze obupangisa buno bwe tubeeramu teri muntu yena abwegomba kubanga obupangisa bumenya nnyo ate butwala nnyo sente osegera buli mwezi nooba nga osasula emitwalo 23 ezo ziba sente nyingi buli mwezi osegera kati omwaka oba wegugwako ziba sente meka ziba sente nyingi kasitegeeza nali nzitandise okusevinga nga njagala nti omwaka guno 2022 mbeeko keneegulidde akapoloti newegiba 10 kwataano bemanyi nti nsobola ozimbirawo omwana wange oba nsobola ozimbirawo mukyala wange n'abaana bange manyi nti wali emabbali ntaddewo ekiyumba kyaki eky'enkoko osegera naye ekintu kino twali yakyetegekera ate twali yakimanya nti kigenda kolaki kigenda kubaawo osegera naye ekintu naffe twalabiraawo nga pulezidenti waffe wa uganda ng'alanga agamba ti abaana yasokera ku baana ti abaana nti covid nti atuuse naye abaana tebaddamu kukola ki kuddamu kusoma paka bwe bali ebintu bino bikoleebiteredde osegera titulonda byakubalaata tugenda olaba nga ataagamba bunaebivu n'amabbaala bakole ki gagagale tugenda olaba munaadeene mu kibuga abantu baddayo kola ki kugenda mu kibuga ati nawo netugamba tulinga abalumbi olutalo lulinga oluze osegera twali tetulusubira nti oba twali twetegekedde nti omuntu anaagula emmere agiteeke mu nyumba nti oba anaagula ekintu kino akyetegekere kibeerewo mu nyumba kino kinaagenda okutuuka nga buli kimu tumaze okukola ki okwetegekera osegera naye twatandika okugjayo sente ezo tugula kino tugula kino amasanyalaze mazzi mmere baana balwala biki biki kyokka nange golaba ewaba w'omukazi golaba gwembeera naye beetaaga obuyambi ewaffe gyenva beetaaga obuyambi abaana beetaaga okulya kugamba nze omuntu omu nembeera nga nkola ki nembeera nga nkunya sente osegera teoddakubawo nogamba nti oba waliwo kapito tiwali kapito nti oba nti waliwo kabizinesi kogenda okugamba nti kabizinesi ako
nti nsobola okugyayo sente bwebe era twali tubyetegekera nga bwe twali tusenze sente ezo bwe mba maze okuzimba tuwamba nzimbe kumpi oba nekkubo nga nsobola okukolawo akatuuka manye nti bategekedde ki mukyala wange nesaha kino kisinga okunyiga kati ekisinga okunyiga mwaka tetukola mwaka mulamba tetukola osegera tetukola omuntu okubanga wali wamanyire okukola ngaokera buli lwamanya nti buli lwankuna bagera kuntwala safari ngenda kola ki ngenda kukola bwenaaba nvuddeyo olwesande ngenda kudda nesente naye kati esaawa zino otuula ku makya nozibya obudde tolina kyogera kola endongo tewali mabala tewali kugamba n'emirimu gyennyini egy'emikolo gy'embaga nabo kugamba balinga batusosola kigundi eyo tasobola kukolera ku mikolo gya mbaga kigundi eyo tasobola ki so nga naffe tukola ki tubisobola kyebaite obusosoze obusosoze nti omuntu bloka bloka manyira ki kino ekittu twajjirwa babuloka osegera babuloka bwagenda namanya nti batuuzizza meeting omanye meeting zituulwa ku mikolo nga teginakubawo egyembaga basobola ne batuula ne basonda sente ebinatwalibwa ewaba omukazi ntambula egenda tambula eta n'ebirala osegera ne bamanya nti muyimbi ki agenda okujja okusanyusa abagole oba agenda okusanyusa abantu osegera ku mikolo gy'embaga ekyo osegera nti kati oyo abamuga adaga sesamayanja ajja kukola sesameka kikamiko kitundu osegera ati onaamuga yanza obutakola kandeete gundi abadde ayagala sesamayanja onagamba nedda tono tajja kukola tuleete gundi kati bulongo yenyini abamu meeting nagenda nalumba gundi namugaa nti kati omanyi ke kigundi negundi ajja kukola ki ajja kukola kati tutwale ono kati watuuka namugaa kati no diiri yakakadde kamu osegera kuma kakadde kamu addayo namugaa nti oli ajja kukolera kamu kitundu atano akola ki nagali akwati osegera kati kyoba olaba kinumye nnyo guno omulembe guno gutandise ate okuwalanirwa olina kyogambye ti obusosoze bwebaba kusosola obutakuwa mirimu gyambaga bakulangaki okusosola mulimu omuntu akulaba nti oyo tasaana kubeera naffe soko kaddemu ako timulimu omuntu nga wakulaba kyoba bwotambula mu bantu tioyo tasaana kubeera naffe tegeza bagabo omwavu talina kubeera na mugagga era omwavu tateesa namuki na mugagga era nomba mutudde mu lukuŋŋaano nti omwavu n'omwavu balina ekintu kyebasonda gweomwavu n'owanika wagamba gwetosanze omukogo omugagga wuli awanise okyankala nyambeera ategeeza gweomwavu eyali badde ateesa ekisinga ku kyoli ate balaba gwe kifu ati ate omugagga ate gwe banguyira olinayo kuba bulooka bweyogeddeko abo abakubuula ne batakuwa mirimu bwomanyi ekirwa kubabuloka bamanyi babuloka abo sijja batula manya sinakyasigalaza kuki ku mutima naye ku nsi kuno twatondebwa omuntu ogwo omu ate omuntu gwe twatondebwa mwoyo mutukuvu osegera kati mwoyo mutukuvu abaako ebintu byakola osegera kugamba ayinza okujja mu kyoto kyo ayinza okujja n'akulabikira ayinza okujja n'atakulabikira n'akuwa mukisa osegera kati nze mbadde sikusuubira nti ono onojja bano bojje naba boosanzeo badde sibasuubira nti banajjewange osegera nze katonda alina ekintu kyeyankola nange sikimanyi ate nze n'ekintu okwebaza katonda nti neebaza nnyo omusajja alio omu ye musajja amooti amooti oyo nze wenakwata ekkubo neŋŋendayo nemumusaba omulimu mugamba amooti nze nsobola okukola ki okusobola okuzanya komedi era amusobola era olunakule nagendayo n'asanyuka nnyo era n'ansiima nagamba n'ekintu kyeyaŋŋamba era sirikyerabira yagamba nti guno omulimu gw'oyiiridde si muki si mwangu era gujja abaamu ebizibuzibu kapere osegera naaba nemugamba amooti tebali muzibu kiri ompadde era mwabwe natandikira
Kati atena nge. Mungu kufula chendi abantu kuntegera. Bantegerera kwa moti. Usegera. Ya sengati ya rea moti kunda gansi. Nandi wade siri chendi. Usegera. Ne ya abantu wanungu unaba jee wange. Ne baga labana wange. Ne baga pasente. Ne baga. Tazi mpanti wandi mulema. No. Tazi mpanti wandi mulema. Haha. Omuntu aba kwagala musayi. Ta kwa gana atu ate chikumi. Golo zanti mbaila unta. Golo zanti kuko mwako wede. He? He? No kutusa kati kukulo tukutandiseko tulimiaka. Tulimieze meka. Esatu. Osegera. Na ego buwebuze mbade ndi achi. Mbade si manjina angi. Osegera. Mbade si manjina achi. Ngate mkola. Mbade si nachi. Na ye. Alantu vetuwa mwa abenja ulu ngate tuwa mani. Abantu betutambuliramu abenja olutwa tuvuma neye katonda ya chikola tigeno ya mbegundi geno kolepo geno nofune chilo tutunuka kaperono aliacha kamukoneko kamukubire amanye mbira jalimu osegera kapere osegera ya yeah. Kapere kati njaga tubeko ensonga je tukonako nakulabye ke nako ezongo gamba nto yagala ku chamwe nakuchiye yenzo kutuso kwagala okwe chomwe wabadobi tegeza muganda wange zendi musajja mukuru yes sir zendi musajja mukuru zendi miaka 3 mwecho mweta nazali wa mukumule la chinana mukaka yes sir nazali wanga mukaka okumwenda maninga mukaka bomwenda ngenda kubanga mpeze miaka 3 mwecho mweta Nzo kuvayo. Nene kalakaso bane njija mwengoye. Na ino kulage naku yange je nkulachi. Jolina. Je mpitamu. Sege. Bwe bobango musaje yali asima futi. Futi za futi. Futi ana eza toy. President Lama tutemuda mukusima toy. Okulekanga buli kimu kiteredde ndioke mudemu musikolachi. Gwobawa nga wali wamanyi n'okusima toyi futi ana. Nga wamanyira okuva myaka gyo 17, 18, 19, 20, 21, 23 osegera. Ng'omuka emikono gyamanyira ekyo. Obwongo bwo bulowoleza ekyo. Omulimu gw'ogwo gwokennyini gunyi ogwo omulimu ogwo gw'okola. Gwe gwelisa omwana gwe gusabirira mukazi wo gwe kula bulya buki gwe gwerera omwana gwe gwe. Kale baggalawo omulimu ogwo ogw'ozosibwa kukola mulimu ki ng'ate obwongo bwo bwali bumanyidde ekyo. Soko mbulire n'abantu baffe abalungi abatulaba. Kiki embeera nyumizaamu ku mbeera bw'etambula ebyokulya bw'ebiri? Embeera bw'etambula. Kuba otukoga nti butuufu famire nyize njagala kuyokya. Bwonna eyo ky'omukazi ogenda mulekera ani n'abaana? Nze mbeera yange si nnungi. Nze ne wendi wano sinina musanyufu. Waga ssaawa yonna nnyinza okudduka ku baana bange ne mukyala wange nziruka neekweka. Gavumenti yennyini nnyini eneekola ki? Yena ebalabirira. Abaana bagala bawa gavumenti. Njee, nja kudduka ngende. Kati saagala odduke. Bane, these are stories from the heart. Tuwuliriza emboozi y'omukulu Kapere. Kapere is a comedian, an artist. He has been performing, but due to this COVID-19, everything was stranded. He's down, totally down. Ali mumbere ya kuagala kwetu sako bulabe to commit suicide. Kapere, njagala ombulire. Kitie chikutusa kuchisenge no gama, njagala kuyocha. Nzo kudu kako vana vana. Kiseze ba mwanja ninchu. Baku mwanja sente mika. Mwembayo! Nenjogela kunsonga zange. Okay. Kamfuru ba pularo wanu kwa tano. Mpulila. Mwembayo! Nenjogela kunsonga eno. Eno jola ba. Iye, jisipa. Eno nsonga. Mwembayo nenjogela ko. Ata abantu abatulaba bakiraba nga komedi. Nti omuntu osobola okufiira mu nnyumba luvannyuma ate omaze okufa ate ne balyoka bagamba lwaki teyajja kukola ki kutugambako kyokka ofudde kyokka wali wavaayo n'olaajana nugaba naye mu nnyambe soba kyoba ki osegera naye bamala wulira nti gundi bamugobye afuniziddwa mu nnyumba
ati wali okabaga eh banange banete twategera lwaki te yakuvaye bano ye baluwa yeno ye ngoba bampa domwezo ogu kulogwe nyinyi ogu okusa tsukusuka kasoka nyisomere mwa abantu e baluwa ene gamba the republic of uganda ye headed paper yayo waguru wayo luwafu kizungu machide LC1 e baluwa ene likonge abili mumu naana febu bili abili mugumu egenda elio mwami mbuse yokana yekapere ensonga ensonga ya baluwa osabibwa okufuluma ennyumba oluvannyuma lwa landlord omwami kirabira Joseph okuvaayo ne yeemulugunya obutasasula bisale bya nnyumba okumala ebbanga bya myezi musanvu osabibwa okufuluma ennyumba ye obutasukka ngenda kusomeza asatu omwezi ogwokusatu 12 mugumu nze chairman Senyonga Dani nera ndo nasaininga ne mbuse yokana mpangisa nasaininga ne stamp negendako ebalo ndo jifunye lero oji wajifuna sega ya mkamwa kati ema boboze boboze e wange non sinka yamba abana wange olinga yambye mchala wo olinga yambye pamire yo olinga yambye mbagala wanze emanze ne sawa zino wendi sina chakulya ne wongera mu nyumba nokebera oyinjja sanga mu kintu kyo tewali chakulya osekera sawa zili munana kapere osekera munana kuva kumachia omuchala na abana bali dekati ate bali dechi yana chenkoze nyenze wa neiba nimuganze mpola yochi kasukari kilo 2 ompoleyo mchere kilo 2 ompoleyo akawunga kilo 2 ompoleyo bijanjalo kilo 2 ompero omugati emigati 2 achichi tunatani kilo kumpola ngoba dobye ola kula family manyewe inafuna sente kuanga nze ndi mtu wa abantu asasobola kubulwa mugwanga ngalobonga menti kapere ti yabula nea mutulabirako umpegwe temukujja ku mulete nga bwali yaba basobola okukola ki okunyonya osegera maiwe ndi fulansi nja sasula omukazi ampole ebintu akuweze kilo oyoli wali kwenengera bali wee bamwita mama ali ebintu abikuwadde yabipa yayatuyamba yayatuyamba mu bizibu naye era tajja kuyamba nga gwe weka gwajje yambanga naye ayina famile ye kilo 2 ez'omuceere kilo 2 ez'omuceere ezo zibanga kanana kilo 2 ezakawunga kilo 2 eza chachi eza sukari omugati atwala tugende akwale byo byo rongesa bune kitundu kwina kati ebyo tugero fubera mama abana ali kutanga kufumba na mandago twali na maize ewange da manda kati gagwawo nga ngule nsawo namba nebelawo nenjikozesa emyezi echi ebiri nga sente ezo nakingawo nagambye mukusooka tisente ezo wengula ebintu ebintu ebikozesebwa ewaka nebiwerawo muntu tisente mba nzifuni ate mba nsevinga kubanga buli kimu mba nkigonzezzaamu kiterezezza ebyo ewaka ate ongambyeko nti owulire ennaku ekuyinze ku mutima oyagala kudduka ku baana wantaata ogenza noŋŋamba nti ennaku ekuyinze ku mutima oyagala kudduka ku baana nze ennaku ennuma nnyo kubanga ti wendi wano landlord amaati ye agambye okutasukka kuno mwezi nga sisukka yejja biraba yejja laba olwogaano nga mwekanyini muzza okunkolako intavyu ate mudde munkoleko intavyu endala kapere ng'oli wabweru kikikoze tutya atitudde mu kukaaba abaana abasira kyengera batwala nga wenagambye mu kusooka nti abaana bange saagala babonyabonya mukazi wange saagala mubonyabonya osekera buli omu ayimbako kye naye nga wenagambye nti ekintu ennyumba esobola okuyika omulundi aku oba tekisuubira kati nakiri kiri twali tetukola ki kapere twali tetukisuubira ya tuze kutuyambagane bannayuganda obasaba ki mmanyirira bachampiyoni bange babeera kuno ku mukutu bajja kubako kye bataasa babuulire bakutandikire wa bannayuganda bannayuganda bannange
bakulira era bakulaba ndi musajja muganda siri muganda nti wanti naye wabula ndi munsi yange Uganda. Yes, sir. My country nzaliddwa ku ttaka lya Uganda nkulidde ku ttaka lya Uganda naye bw'oba oli eyo ng'oli muna Uganda nze kapere sivaya ngayo ne nsaba ne ngamba munyambe mu mbeera nga COVID tannabaawo kuba wali okola nali nkola naye embeera entwa tetukikola ki tetugisuubira naye oba oli eyo oli muna Uganda ng'ennaku eno gye ndimu fenna tulina ennaku fenna twakosebwa si nze nzekka baganda baffe bonna mikwano gyaffe bonna baakosebwa naye nze kye nsaba kunnyamba sasule lenti at least nfuneko wentandika ne wemba nfunye ka capital lwekaba kakadde kamu oba miliyoni bbiri solo katyanukira ku mama mukyala wange yakole mukyala wayinza kukola mulimu ki singa banga afunye kasente mukyala wange gwonna omulimu gwonna ogujja oba ne wemba kale ffe ne wetuba tufunye ka capital tusobola otandikawo n'ennyaanya tusobola otandikawo n'ensawo y'amanda tusobola otandikawo ebintu byonna ebiba kati nti tufunye capital tusobola otula wansi tugana katukole kino ekinaale kyetaki sente bw'oba oli muna Uganda ng'oli muna Uganda munnange ng'oli Sweden wonna waali ng'oli London ng'oli Bungereza Denmark Sweden Turkey ng'oli muna Uganda naye ng'oli mu nsi z'ebweru bambi nkusaba ng'obumbe bambi mbegayiridde munnyambe nsobola okuva mu kizibu kino ekyalenti kubanga sirina we ngenda kujja ssente sirina we ngenda kutandikira sirina we ngenda kudda ntambudde mikwano gyange abamu abamu banneesamba ne bagenda abamu abatonotono be basobola okukola ki okunnyamba era be bannyambye okuva mu COVID era nsingira ddala okwebaza mami Gulis wamwe mami Nuru mikwano gyange gyonna egiri mu nsi z'ebweru yabagezezzaako okunnyamba bambi mbeebaza naye temukoowa kunnyamba temukoowa kundabirira nkimanyi siri mulema naye temukoowa mmanyi maaso eyo mukama ajja kola ki ajja bbawa segera kye nsaba mwenna mwenna n'abali wano Uganda nga musobodde okunnyamba mikwano gyange bonna bambi mbeebaza mbeebaliza ddala These are stories from the heart. Tunyumya mune kapere, comedian. Ne wano wetuli mukunyumya tuli mu comedy. Tali mukunyumiza kula buwe na ngeri jaitamu. Wabula ambulira stories from the heart. Okubanga omusajja yali akola. Ola music industry okubera ngeri stranded. Ola music industry okubera ngeri wansi. Abantu bano babera baserebu baffe. Tubakiriza munyo. Abantu nga kapere. N'obulamu bwabeeramu. Abera inspirer eri abantu bangi ab'enjawulo abamulaba ne balaba nga mutuufu asolofuka ekyenjawulo mugye bujja eyo obulema si buteesobola embeera n'omuntu gyaba olimu osobola okwesa okulira gy'olina n'ovaamu omulamwa n'obaako ensi wegituusa n'obaako neobeera alina famire alina ab'okulabirira bangi naye music industry baganda bange eri wansi nze ni ffenna abali mu media music industry tugiryamu indirectly abala bagiryamu directly ekyo kyenkakasa ekyokubanga endongo bagiggala naffe abatayimba naffe twakosebwa kubanga tujja kubayimbi bano ibulu bingi byayimirira bintu bingi byayimirira because emirimu gyaffe n'abayimbi tejawukana tutambulira wamu kobe w'amawulire kobe ani bantu bangi mbasaba mbegayiridde ngawe muze munkwatizaako ne munyambira abantu bange ku Uganda ne lifestyle wano ennamba y'essimu yaffe ku screen ebeerako nsaba busabi tukwatagane tuyambe omukulu ono kapere mbuuse ngawe muze mbankwatirako abantu abawulijjo nsaba kapere tumukwatireko kyonna kyonna bakitukutte nga banna lifestyle bachampioni baffe emirimu gikoze nsaba mukulu tumuyambe ku lw'abaana be ku lwa mukyala we ku lwa media industry gye tuwangaliramu kapere mpulira abayimbi basaba ssente bakomire ne basaba ssente gwe walogezako kusaba ssente mu gavumenti nye bwe wasaba zaatuukawa ekintu ekyo ema kinuma nnyo
chena gambe jamatu peku benko kola nti ema wenalaba wali toke nyenga kukubachi enko kola ati wawo mwami musajja mugaga mu government musajja wa amani genosali musali na yala imbi baade wakwate kuvo ni wagende wa genosali musali genosali musabe genosali musale na aba malida chi ebizibu byabwe chokafate ni batuleke mabega ogenda okuwulira abayimbi bakoze zifayiru ez'amaanyi nibazitwala ewa genosali musale genosali musale nazitunulamu bwati n'alyoka abawa sente ate nno si sente ntono nti miliyoni bisatu miliyoni bitaano miliyoni okudda waggulu miliyoni bibiri miliyoni bina kugamba n'ogamba kati sente ezo nibazigabana osegera ate nibayitaba ebbanga ate nibaddayo osegera nibafunira se bapromota abo bennyini bapromota batutegeka bw'otuukirira promota nomugamba munnange ndi bubi naye nange njala kutuukako ewaani ew'omusajja oyo omugagga ewa genosali musale bakugamba te oyagala tuukayo ewa genosali musale aa soka okoleba oti soka ojjuzeemu wano bw'omala okujjuzaawo oteekeko akafaananyiko omale tukoleki tukole fayo tugitwaleyo kyokka bwe bagitwalayo eri nga bamuwa sente ng'esente ezo akolaki ng'azeezizibika gwe ng'osigala okolaki babikola nakati era bakyagenda ewa ogenda okujjidde wano waliwo omukwano gwange bamuyita redisi redisi akubidde esimu angambye kapere nti kakati kyogenda okukola ogenda kujja n'ebbaluwa yakiyagundi eyani eya chairman abakugobye mu nyumba ogireete tubeeko omunene gwe tugitwalira wetubaako gwe tugitwalira then byonna bajja kukubira esimu lwaki nankoze fayiro ziziwera okoze meka nze nkoze fayiro eziringa mu nnya temanyi era ezimu baazisula njagala sente bakugamba ki ati bwe bagamba lwawo omulene gwe sijja gwe saagala kwatuliza amannya ge sajja w'amaanyi naye yagamba akagumiikiriza naye ngumiikiriza aye saagala mwatula linnya lye duli aba mwali ku kalenda abo bennyini mulimu balamu mulimu balamu mulimu bajjo mulimu abitex mulimu bapromota baba wa sente naye baliira kuffe balira kuffe ayala akola fayo naga nti kati kapere teeka wano sayininga wano nosayininga lagenda eri owomunene wa genosali musale ne baba wa sente osegera gwe n'otafunako nobeera wano mu nyumba n'abaana bo osegera nze kankubulire ema zisigendakowa kuva katonda nze katonda eyantonda waali bwobanga ema bwobanga gwe ema osinza katonda omufu nze nsinza katonda omulamu Yes. Bw'oba osinza katonda gw'osinza nange gwe nkolaki gwe nsinza osegera nze ndi musajja ayagala katonda kubanga bingi byenda byeko osegera bingi byenda byeko naye nga katonda abinkolera nze banjogerera nze ema nze banjogerera nga sinafuna mukyala wa bagamba nga ki yes banjogerera bingi nnyo tomalaako tukufuna eddagala tukufunira eddagala tukutemera ekikolo ky'eddagala tooba tomalaako tugende onabe ku ddagala ofune akakazi naye nabagamba ekintu kimu nze sinaaba ddagala naye bino byempulira mbusimanyi maanyi ga kisajja simanyi ddagala lyamaanyi ga kisajja nga katonda yampa amaanyi gennina baana babo nnina naye namala kumira ddagala namala kunywa ddagala ganda osegera maanyi ga kisajja olowooza nti gwe omuntu gwe otondawo omwana wawala katonda akuwa amaanyi abantu bakategere bulungi nnyo omuntu siyakola atya osegera gwe omuntu tosobola atondawo omwana naye katonda akuwa amaanyi n'otondawo omwana si gwe tolowooza ti buddangaye mwewaana mugamba nze ntonze omwana oba katonda akuwa amaanyi ge n'otondawo omwana mukama namukuwadde kibayita nti katonda yakuwadde omwana kyebabeera bategeeza osegera katonda yakoze ki kitegeze mwamutonze katonda yakuwadde amaanyi n'ofuna amaanyi n'otonda omwana segera kyolaba abantu abasinga oga mukama nyamba onfunireyo ezzadde oliawo alikuwadde mukama njagala onfunire omukyalo oba oliawo amukuleetedde omutuufu era ng'osooka yita mbigezeso
Osoka itambige zisobitia. Basoka ne bakukula ne bakuba. Nawe bakuba. Ha bwaga henda eh. Nawe banzi bakoteri ko batabako. Nawe emo yizo kwa waliyo kwani ko muwala. Umwana akulira ebibumba byenkoko nakulira obugere bwenkoko akulira olisingo singo lwenkoko amajaga lidde lukatu kogenda wa mutu kogenda muloji nadani kakwekuba byewa bajajja baje nchemukola mugato obwongo gwe jajjawo wamandwa alinya nona owaki aha naye nalinya ne mugatte empewo mulumba lumo segera kati ebintu ngebyo byebyo munange embozi gyemuliriza. Utuji ya ntufa koko kumalawa karodo, olongu kwa njogane komedia. Omusubi loku banga, babe da fane, babe neboze za vlichika, nebidele. Na hiti tulibu kusaga wanda. Kapele ndame nyo interviewza nyinji, nyo. Bambe za wanda mboze vili fane. Na ye, yangambe ema jangu tunyumie, ensonga, nge hili very serious. Ensonga hili wo, musaji ya mambo kwa mnyumba. Chibi nyo chunuma, intiba icon betuna mkwanga. Muri category mebali oba comedian omanyi music abantu music tumala bamuchitibwa ne ebintu bakapere bakola bibesabisa abantu banje obulamu bwabwe obera stranded neno laba ka music noterera music industry ya fan bade nungi nyeso okulisa abantu babeerawo naye lwaki selebu waffe batuka mu mbeeyo okusaba owuli otaka government tena bayamba. Chinuma, fe, sifala kubaganya government. Anyaji kubaganya. Nale sijabogela. Sifala kubaganya government. Waluwa kolo oza lese government. Sifala kubaganya chi government. Nefaba imbi, naba comedians. Sife, tukubaganya chi government. Government yandi baddevayo bebana abayimbi abamu yabawase ninyumye ku bantu abe ekifananyi kyaffe kapeta janga kuwanu katumunyonye tumweyo kase ave mu mbeere osegera basulufika bafuna sente osegera ninga ati baserebu bannaffe osegera oyo gundi oyo ba oyo gundi ono bebekulu oyo bebekulu naba gambe titajja kola ye bebekulu bamuwa sente osegera tugenda kukasalini osegera muyimbi serebu munaffe oyo ye yafuna ne motoka bajita mpenkoni osegera abayimbi muni mugundi big eye oyo ye yayerukira ddala ebigere byeru buli kimu kyeru sente afuna osegera wetugenda ku King Michael oyo afunira ddala osegera abo bonna bafuna sente nega kife fe tumale genda masabu simanyi tumale kusaddaka baana tumale kusaddaka baana tuyoke tufuna obugagga batumale kunaba tumale kunaba misayi gya baana tuyoke tufuna obugagga fe bye tetubyagala fe obugagga bwaffe webuli obugagga bwaffe webuli buli Katonda bwa wafuna omukisa n'okwate kubunogera mu America nofuna omukisa n'ogera mu nsi ez'enjawulo tekwamala kunaaba ddagala Katonda waliwo omukisa wakuleetera osegera mbuuza ekibuuzo bwofuna kakadde kuba katonga bapromota bababba nnyo bwofuna kakale neyogerako n'abantu tofuna kukadde kunyumyako na kusaasiro bana bebekulu bane ne fulufiga bo babagamba ki bakikola batya okubanga waso nfuna akasente ali kati izo ganti kati ema nzize ewuwo oli muyimbi ema oli muyimbi nofuna omukisa nosinkana abanene kati nga Museveni abaminisita kyabwe lwakuteekewa naye njijaleka munange ema ema munange ndi bubi amunaye bale zakunyaka ema lotandika ogamba gera eritwaya ddala amagulu golega ebitama banu gera nga lwaki endala gene wa fulufiga fulufiga yanvu malalaba bagera mu pipa pala teya kuyamba adoluwa noli mutusabiriza nga de yenyine yafuna mukisa eba mutuse wo musajja soko linde fulufiga yakutabukira ola kugenda mu pipa wakwe na gero omuga ani mne fulufiga paye mtu ala gabi mwana malechi zvichenju chatsule munange yangamba wolemede ku pipa pala
Rachi to bang people power. Rachi to jail. Musige. Ningamba, eh? Ayakala open people power. Eh. Hey. Ogenemu mu NRM. Eh. Hey. Oroko fune saint. Aha. Obe chiba misses a saint echo. People power nga yere service. Ade aye fulufi kati yali mu people power. Je yali musebe. Je yali. Mhm. Nwa bujaye. Aha. Ne gwali mukisa gwa Katonda. Gwa mutwaza. Bukisa. Ade fulufi gawali. Ayinamu osegeya. Mhm. Kawai mbibona. Ne kedi Kenzo. Eddie Kenzo, yeah, mukama ya mua, osegera. Nenze chenta baba na Uganda banange. Beba ino kui minyamu kati. Tuleke, okwe wala. Nobody tomuagala. Nga tomuagala. Ne tomuvuma. Zato mvuma. Mango yinzo ukumvuma. Nene webu zo mvuma ni zena kozechi. Mambuza chibuzo. Chivumo cha chisingo kuruma. Chivumo cha chiruma. Chivumo cha chisingo. No mvuma. Olinga chiro. Farala bubiyo. Tulanga mbwa. Tulanga chiro. Ula wafarala. Linga ndaga muntu. Linga mbe ndaga muntu. Yunga wanibana kolachi. Adize wufu milachi. Wufu milachi muganda wana. Walu wa mtu wufu bana. Inga taina la achakoze. Tayamba la rugwero. Takwa na muganda. Takwa te yakuba kwa mchiko milacha. Mweta wala mpangana. Takwa mani na otomu mani. Nega domufu mebi gambe. Gamba bingi no commenting nyo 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 commenting na engo nyambye usegera ali wevwane nsabo obuyambi wane mbale na mbasabiriza mutani kuka gundi gwe twakukowa kusabiriza gundi gwe twakowa gundi gwe we twakubira mbutobo kusabiriza ali ne ngamba chechi songo obosa balwambera ibwambira nabana eh rwabana kati gwe bonye nga gwe mukazi wo wamuleka onofuna mukazi omulala No, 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 kumulala. Baba no, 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 ate no, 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 tuwe togeda kubiyambi nsaba ku lifestyle wano mulimu kutukolera abantu mubayambi jeddala era mubawadde sente tabageno tuwa kubiyambi obawe namba yo direct n'amannya geyitamu bana Uganda bawulire nakwe kuli ku mutima osome namba esimu Bala Uganda mwena. Nobu umbefu. Bamekuwa numwena. Abambeja. Abalangira. Abatari balangira. Abatari bambeja. Bala Uganda banange. Abali musi ezenja ulu. Abali musi ezamanye. Ngamuli bala Uganda banange. Noma tori muna Uganda munange. Gamba sababu yangu. E namba yange eyesimu eri 0706 asatu mwemu chinana mukaka 06 njidamu eri 0708 mukaka 06 asatu mwemu chinana mukaka ye namba yange ereta mbuse yokana nchidamu amanya gereta ereta mbuse yokana abantu babulire ensonga esingo kubere nkule bade ensonga nechiala bazino kubanga abamuti bamanyi tibalina walidi ngalamu bakozesa MTN e namba ya MTN eri 0785 19 3705 eri 0785 19 3705 ere tambutse yokana abantu babuli nti ensonga ya chakulya na nyumba echo kulye waka tewali na nyumba waka bampa do mwenzo ate kushawera omwenzo gumu gwongwe nyini gwe tulimu gwo kusatu obutasuka enaku zo mwezi asatu kataji gwako ebyange mbanko zeche mbanyonya wentu ale ebintu byange nyonya wentu ala abana bange checho bakama bange naye bubo lengo limuzira sisa
konna kosobola okunkwasakanya era ema nze nja mukubira mbebaze nga nfuka midde ngera kuwebaza konna era bagamba nti bannange ema bwe yajja luli nankwasaganya naye ngenda kudda nga mbebaza bwebaza buli muntu yenna w'anaatoola ssente ze nga mbebaza bwebaza naye nga temukoowa kunjagala temukoowa kunjabulira temunjabulira mwabula mugende bugenzi maaso nokolaki nokunjagala omulidde omukulu kapere photos mbuuse yokana atumuyambe tulete ku byokulya ne ssente rent okusinga abaana ndikosa ndinyolo abaana be baalina tewali mirimu ngemazima music industry down abaana bagoba mayumba abaana bali bubi nga bwotuulira endonga eno yabeerangawo ngaofunayo ekyetaano ekyekkumi ebintu byayonooneka tebyakoma ku bo naffe ne bitwonoonekera kubanga naffe twalyanga ku bo kati ekyaletuja na content kitegeeza ate bo bali bubi amunfunye so mbasaba omusajja ono tumuyambe tumufunire oku ssente atusule ku landlord emyezi musanvu bakumanya emitwalo abiri mu emeka buli mwezi buli mwezi ssente meka ennyumba egyolaba kisenge ne ddiiro kuliko ne kasitowa naye nga bomanyi nti luumu eyo gyensulamu mita yange nze ngisasula amazzi nze nga sasula buli kimu kyomanya buli kimu kyonna gyonna wamu ekisenge ne ddiiro 23 23 emirundi musanvu ye miliyoni emu n'emitwalo nga nkaaga mu tegeeza nti myezi musanvu ze bamanja miliyoni emu n'emitwalo nkaaga mugumu n'ezigwambu ezityo tumuyambe baleme mufulumya mu nyumba kijja kuba kya buswavu nnyo e brand like kapere okufulumizibwa mu nyumba nze wasomana mbere buli